Ampuliriza omulungi, nkulamusiza nnyo era ne nkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno ngwa ku kibambulira ey'ekitabo kyaffe Ndikumma Okulya. Mu kitundu ekiwedde era twabadde mu ssuula eno yennyini bwe twalabidde nga munnaffe agwa ku kibambulira ky'okwokebwa omwennyango oluvannyuma lw'okukwatibwa nga bba ennyama. Era mu kitundu ekyo mwe twalabidde nga jjajjaawe amunyumiza ku mulenzi eyasimattukira awatono okuliibwa empisi. Era bwe twawunzikidde ekitundu ekyo ng'omulenzi akomyewo ewaka oluvannyuma lw'okubungeeta n'asanga ng'ennyumba ku luno yaggaddwa mu ngeri ey'enjawulo, ye kwe kusalawo awalampe omuti asula eyo. Abajjukizi ndowooza mujjukidde nti awo wennyini we twakomye, kati nkusaba onzikirize we mbanva nkwongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero era mu ssuula eno ngwa ku kibambulira. Okusalawo okuwalampa omuti kwe kwawonya obulamu bwe. Nze kwe kubuuza jjajja nti otulo bwe twamukwata teyeewanula waggulu ne yeewuttula wansi? Ko ye nti ogamba otulo twajja anti wuliriza ebyaddirira. Omulenzi we yatambulira okudda ewaabwe kirowoozebwa nga n'empisi nayo yali egenda etambulatambula ng'enoonya k'eneerya. Kirabika nti yali etambulatambula etyo ndowooza neewunyira olusu lw'omuntu. Munnange nno teyaluvaako ng'egenda egoba olwo okukkakkana ng'eri mu luggya. Omulenzi yayima waggulu n'alengera ekisolo nga kijja kiyitira ddala mwe yayita. Kiikyo ku nnyumba we yasooka okukikiitanira n'oluggi lumale lumuleme. Kivuddeko kyolekedde omutuba. Empisi bw'egutuukako n'egwebulungulula. Yalaba olusu terulina walala we lulaze n'egamba nti ono bw'ataba waggulu mpozi nga yasse mu ttaka. N'etandika okutakula ettaka ku kikolo ky'omutuba. Empisi okukola ebyo byonna ng'omulenzi alaba naye ng'entuuyo ezimuttulukuka obuttulukusi. Mu kiseera ekyo nga gy'obeera nti bamuyiridde mazzi. Empisi eraba mu ttaka teri lusu lwa muntu n'egamba nti ono ali waggulu, n'esitula obwanga n'etunula waggulu. Awo omwana we yalabira ng'obuwe bukomye ensolo emutwala. Okuggyako okwekwata n'anywera ku muti, ebitundu ebirala eby'omubiri gwe byasumulukuka. Yalaba empisi efunvubidde eringa eyagala okulinnya omutuba, kwe kwevaamu n'agiboggolera nti, "Tolinnya, tolinnya, tolinnya, vaawo!" Okwekanula okwo nno kulinga kwe kwaviirako omulenzi okuwandagaza obubi n'omusulo ne byetonnya byonna ku mpisi. Emirimu ebiri omulenzi gye yakolera okumu gye gyagambisa empisi nti wano wafiira muloge si kaakulya. Empisi y'amaddu era y'amaanyi nnyo mwana wattu, naye ate yeesingira ddala kumpi ensolo zonna okutya n'okutenguka amangu. Akageri omwana ke yagiboggolera na biri ebyagyetonnyako, yadduka emisinde katono ebulwe n'ekkubo. Eky'ekitalo nayo yatenguka n'egenda ng'esuula obusa. Abamanyi empisa z'empisi enkeera be baayogera nti yali mpisi ddala olw'obusa obweru bwe yagenda emansa ng'edduka. Omulenzi yayima waggulu ku muti n'ayita jjajjaawe n'amuwanjagira nti, "Jjajja, nziguliraawo. Ensolo bw'enaakomawo mpozi nga we mbadde nsula wanaasulawo mulala. Si lutonde ejja kuntwala." Jjajjaawe kwe kuva mu nju n'amuyamba akke. Ebyaddirira saabimanya. Kale teebereza singa omulenzi oyo yali asazeewo kwekukuma mu bitooke gwandibadde gutya ye n'empisi. Ekyo nga kiri awo, lowooza ku mwana oyo, bakadde be ne bajjajjaabe singa ensolo yamutwala.
Emboozi eyo yansesa nnyo n'amaziga ne gannyongoka, naye nayigamu ekintu ekikulu bwe buteewaggula kuva ku bakadde bo. Bw'omu bwe yali ng'akyalimu amaanyi yakolanga emirimu n'ayanaamiriza n'ensi. Obudde kyaziranga kutunula buti nga jjajja yagolokose dda. Yeesibanga engoye nnyingi kyokka nga buli lugoye alunyweza. Naye obukadde bwe bwamuyinga n'atandikanga okusiba engoye nga tazitereera wadde okunywera obulungi ku mubiri. Enkumbi ng'ogitadde ku bbali, bw'omu teyalekanga nfuuzi, teyeerabiranga mmindi ye, akambe nga tekamuva mu nkwawa, n'ekibbo nga tekimugoberezebwa. Ng'ali mu lusuku yakolanga emirimu mingi kyokka nga gyonna aginyiriza bulungi. Yawooleranga buli mugogo, ate okusalira bwe kwatuukanga n'ayooyoota olusuku naawe omulabi ne weewuunya. Emirundi egyasooka nanyiigira nnyo jjajja nga ndaba ng'eyali ayonoona amaanyi g'okulima olusalosalo n'abuuka n'alima n'oludda olulala olwa muliraana we. Naye oluvannyuma bwe namubuuza ekyamukozesanga atyo, yantegeeza nti, "Munnange nkikola lwa buntubulamu nga ŋŋenderera okwerula olusalosalo erudda n'erudda, kuba ne balirwana bange nabo bwe batyo bwe bakola bwe baba bansoose okulima okumpi n'olusalosalo. Abaganda bwe batyo bwe bakola ewatali kuwalirizibwa era tebeekaanya so tebeeyigaanya." Okukola emmere bwe kwatuukanga, bw'omu ne yeejaga n'omulaba. Buli kintu yakikolanga bw'atyo mangu ate bulungi. Okusala endagala n'okuyubuluza ng'akikola mu bbanga mpawe lyaga. Yasookanga kutemako miziŋŋoonyo ne kanniminnamu, olwo nno n'alyoka ayubuluza endagala. Yeekebejjanga nnyo buli lulagala okulaba nga temuliimu makovu, era bwe yagalabanga ng'asalira ddala omuko ogwo kwe lyabanga. Obuziŋŋoonyo oluusi yabwanikanga, bwe bwakalanga ng'abuggyamu obukeedo bwe yalukisanga ebibbo. Ku jjajjange oyo kwe nayigira okulima obulungi olusuku n'okulubikka, okukabalira ensukusa n'okusalira, okugula ettooke n'okuyunja, okuwoolera emigogo, okuwaata, okuwuuwa n'okusiba emmere, okusaanikira n'okussaako omugondoli, okuseruza enva n'okuzisotta, okunyiga emmere n'okugiboobeza. Kyabanga kyabbalirirwa ennyo jjajjange okufumba emmere ebiriridde oba okujjula ekonye. Ng'emmere ekulubadde oba ewunye oba embisi temanyiddwa mu nju ya bw'omu. Jjajja yanywa nnyo taaba, era emirundi egimu yangolokosanga mu tulo ekiro n'andagira okumuleetera omuliro ku mmindi ye. Neewuunyanga nnyo okulaba nga jjajja alafuuba n'entakera okulongoosa ebisimbira bya taaba. Olulala ne mulaba ng'amansa obusigirirwa okumpi n'ebifunvu mu nnimiro ze. Amakoola bwe gaayengeranga, mukazi wattu nga tatuula, yanoganga n'asamba n'ayanika okutuusa lwe yamusibanga mu mitwalo. Nange nasamba nnyo taaba era n'okumusiba mu mitwalo, naye nakyawa nnyo amaliba kwe twamusambiranga era ne kwe twamwanikanga, anti nga geefunyeefunye ne galabika bubi nnyo. Mpozi kye baava bagoogerako nti ofungaladde ng'ebyanika taba. Lumu twali tutudde awo ne jjajja nga ye ali ku mmindi ye akuumuula, ne mmubuuza nti, "Jjajja, nkwetegerezza nnyo bulijjo ng'onywa taaba. Buli lw'omunywa omukka ogutya ne gugenda, n'amalusu nago n'ogawanda. Awo we mbuuliza nti ofunamu ki mu taaba oyo gw'ofuweeta emisana n'ekiro?" Naye kwe kunziramu nti, "Mwana wa mwana wange, ensonga ezinywesa taaba enkulu ziri bbiri. Esooka ke kawoowo akamubaamu era kyova owulira ng'oluusi ŋŋamba nti taaba ono awooma oba tawooma.
Ensonga endala emunneesibyako kwe kumpummuzangako mu birowoozo mu biseera bwe nzijukirira obuyinike, bwe nzijukira ab'eŋŋanda zange n'ab'emikwano abambulako, ennaku ne nzigamira ku mutima. Kale nno mu kifo we nandibadde kulukusiza amaziga, we neenywera kaataaba kange ne mpummula. Ku nsonga ebbiri jjajja ze yantegeeza nasinga kulowooza nnyo ku yakawoowo n'obuwoomi bwe yaŋŋamba obuli mu taaba. Bwe ntyo nange kwe kwagala ngezeeko okunywa ku taaba mpulira akawoowo ako n'obuwoomi jjajja bwe yawaananga era bwe yafunanga bulijjo. Olwali olwo jjajja n'andeka ewaka n'agenda okulaba ku banywanyi be. Kyazira kunkuba nkoona nange nga neekuba mu buliri bwa jjajja gye yasulanga nga nzigyayo emmindi ye ey'okubiri. Nnyinimu waatabeera ebikere bitemba enju, nange ku mulundi ogwo enju nagyeyigazaanyizaamu n'enkamala. Olwakwata ku mmindi naggukira mu kyoto ne ndabamu eryanda eryali lyengereredde obulungi ne ndigisimbako. Omuwala taaba ne nfuuweeta. Woo baganda bange, taaba atabaaza. Nafuuwamu emikka ng'ena gyokka. Taaba n'ataamuuka, nanninnya ku mutwe ne mmutamiira bwenge. Tewaayita kaseera nagenda okuwulira ng'omutwe gunzunga. Nagenda okusituka mbu ntambule nga kanzunzu ali ku nze takyaŋŋanya kwesimba. Emmindi gye yagwa saamanyaayo, nange gye nnagwa jjajja gye yansanga. Bwe yalaba emmindi ye ng'eri awo malangajja nga nange nagudde wali nsanso, ye n'amanya ebibaddewo. Bwe naddamu akategeera oluvannyuma ne nnyinyonnyola jjajja byonna bye nakola, ye n'ansekerera nnyo. Ffembi ne tusaakaanya ne biggweera awo. Naye okuva olwo n'okutuusa kati taaba simuddiranga. Ampuliriza omulungi, nkusaba onzikirize ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula yaffe eno ngwa ku kibambulira ey'okusatu nkifundikirire wano, ate omulundi ogunaddako gwennyini we tunaava tweyongereyo tumanye biki ebyaddirira. Takuumira mpeera nga bulijjo nja kumusaba abankuumire. Mwenna mubeere bulungi era mweraba.